Dario, osamu kuwa, ogena kuwa, gozo kumori, gwe. Bianca Beria wa Uganda, asoka mukumane kubreka.
naso kamukuwa neku breka hanangi lewa gami ya mbaku wangwe pako kumachia mwenyewa wefune china ye wefune china ye wefune china otumanyi sikuka telera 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 mbili ya wasa tu tulimu ya wasa tu tulimu ya wasa tunasuka na wetu wangu ladies and gentlemen manake bajito michi nuku driver mbili yoku satu na wakana hanake lipanda yoyo afuse lipanda yoyo lipanda yoyo wadechi tulimu machi ya wawala ya wachia ya pro wrestling pro wrestling ya soka na musukuma kumuwa katimukuda na soka mtu leo tumani wadocha na namula sisi ila ladies and gentlemen hanake hanake terera terera mukasi kwe leo minu mbaka kasa temusobola temusobola mkwe hey tulimu chiko cha pro wrestling echaba na mawala echiko cha bumba shi elaka tulimu freedom city hanake nebo chichi we paka chi njagala kwe njagala kwe tonsobola wuna mugu obulaba wuna mugu obulaba nyambira nyambira bawa asoka mwenye teke wanaki hanaki hamuline teke side drop keke nama na msukuma kumuguwa kakati zeto manye ila kwe efali tuare ili ubandichi muwagira ni kubano katoli panda katoli panda yiyo majita majita F5 chene ya kwe majita M bini nenda baba tulimu pro wrestling tulimu pro wrestling ya sofa njita kanake sister Abigail M nenda nyemo nenda nyemo zina linde bibele nge na linde bibele nge ya soka na mwaka asofa kanake muna kayunga ganyi ava kayunga kamburu mila ya jamuka apala kuhiga kuhiku za nye chibuo na gaba bana batende kila mukono batende kila mukono kwa akademia umbashi mukono na yegu mkazibu wefunde chigo kwa asibu mkuo wepei mama uroku asibu kwa kukute tamuta ene singeno manake tugera mu maso tugera mu maso tugera mu maso hanake amutane mu nsoda bajitatani bako bajitatani bako ate jangu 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 itao itao terera terera kwenyewe terera manake ebu mumusaga musaga banyabo musaga maji yabasatu gosanga gokuba gosanga gokuba yabasatu yeti kwa mukazi wefune china yeko mukazi kwe wefune china yeko mukazi kwe wefune china mukazi kwe ebu bye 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 njagala kwe ze njagala kwe njagala zaji njagala kwe obade chi njagala kwe anaki bana ejiwon ejiwon bana ke munaka yunga fusa munaka yunga yeti kwa mtu na msokwa DVD bajita death kwale driver yakuza kamyeza kama kambemu ya soka na yeti kana chala ladies and gentlemen kwale hii tunge na kumasa na wakamba buli style jiwa kuze saba mana kujite ndika buli style jiwa tendeka jiwa kuze saba mana kujite ndika
buli style gye batendeka gye bakuba amala gitendeka. Yasooka n'amusika walo gye bayita figure four leg lock, bagiyita figure four leg lock, bagiyita figure four leg lock. Muveeko, muveeko nyawo, jambu jambu jambu, emu bi eyokusatu n'agaana. Banange lefali agamba zibadde bbi, si birungi, si birungi, alinakamu n'akatono. Tuli ku kigo ky'abaana b'obuwala, lefali amubuuza olyoke wenvaako naawe, naye gwe mukazi gwo wadde ki? Owebusia ayambadde bulaka ali ku munnakayunga, ali ku munnakayunga. Tereera tereera, yasooka n'asinziira ate mukazi gwe banange. Si birungi, nze nja kukuba nawe tomanyi. Si birungi, alina akabuna akatono. Tugenda mu maaso, jangu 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 baba banange. Ate gwe yakusitopinga, yakusitopinga gwe obadde ki? Emu bbiri eyokusatu n'agaana. Tugenda mu maaso, John Black agamba biki bino byendaba? Byepwepwe, bino bya pwepwepwe. Iyi agamba bino bya pwepwepwe. John Black mu kizimbe mwali. Banange, tuli ku kigo ky'abaana banayongona, tulina munnakayunga ayambadde omuguwa ogwo, asibye omuguwa ogw'amaanyi abakangulumira, yeetikka omuntu nze tomanyiira. Banange, naye gundi gwe weefudde kigo okuba obakangulumira, nze nva busiya, oyagala nze, nze nva busiya, nze nva busiya, okitegeera? Nva busiya, yamugamba ava busiya. Tereera, nze nva busiya, nze nva busiya, gwe mukazi gwe tomanyiira. Maachi ya basatu tugenda mu kickboxing nagabe Louis Cartel okuva mu ggwanga lya America mu Florida agenda kutuuka ne Titus Tugume, akawugezi k'olwaleero. Agenda kutuuka ne Titus Tugume, akawugezi k'olwaleero. Louis Cartel yaman omumerika agenda kutuuka n'omuna Uganda, akawugezi k'olwaleero. Biyanka mbere yagamba gwe nyabo, tereera tereera. Ate gwe omukazi gwe naawe weefudde kirala wano, weefula ntipatipa banno. Kiki ekigera mu maaso? Asooka mugunda mutandikako towunda gwe kikazi gwe yakukukuba mpaka ku makya. Ate jangu jangu jangu, oba kamera sooka osikeyo kamera, kino kikosiki kibokisiki, kino kikosiki kibokisiki. Wabula munnakayunga azitowa, njagala olabe, njagala olabe. Tugira mu maaso ye muli. Emu bbiri eyokusatu n'agaana, eyokusatu agaanye. Tuli mu kigwo pro wrestling, pro wrestling banange yekikyo. Emu bbiri refari, refari oyina saidi kikikyo. Refari ziwadde bbiri. Agwe va ku refari nawe, va ku refari, va ku refari nawe. Munnakayunga bakutte babiri, munnakayunga bakutte babiri. Kati walo sitale bagiyita kiss of death, bagiyita kiss of death, bagiyita kiss of death. Tukiwona bagiyita kiss of emu bbiri banange leka naawe. Soko veyo, soko veyo, geni yo ofisa. Lefali emu bbiri satu. Omugalo Bumba Shitanyi TV oye kabaka w'ekigo ogo gye wanena musajja gwe ekiyono musajja si byangu nze bali simulabangako mbeera ku rediyo Bumba Shitanyi TV.